بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المؤمنون. Allah subhanahu wa ta'ala agamba mu Qur'ani nga tuli ku ssuula eno ng'ayogera ebitendo ebyabakkiriza nga buli muntu singa oba otunuulidde ebitendo bino osobola okumanya ogwa. Allah subhanahu wa ta'ala yatandika essuula eno ng'agamba qad aflaha almu'minun, beesiimye abakkiriza, abantu abakkiriza nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ne bakkiriza nti Allah subhanahu wa ta'ala gyali yamutuma, ne bakkiriza n'ebyo bye yajja nabyo n'ebyo bye yatunnyonnyola nti eriyo ejjana, eriyo omuliro, abo beesiimye. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, abo abalabika nti bwe babeera mu swala zaabwe balaga obwewombeefu nga bayimiridde mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, ne balaga nti balina okumutya. Walladhina hum anil laghwi mu'ridun, era abo abakkiriza ekitende ekirala kye babeera nakyo awali ebintu byonna eby'omuzannyozannyo ebitaliiko kusiimibwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala nga lwali lwereere. Mu'ridun, ebintu ebyo babikuba amabega ne babyawukanako ne bagenda bakola ebyo bye banaafunamu okusiima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina hum, era abakkiriza beebuli zakaati fa'ilun, ekikwatagana n'okutoola zaka y'emmaali yaabwe ebyobugagga byabwe. Fa'ilun, omulimu ogwo bagukolera ddala bulungi ne bagwenyigiramu. Ezaka z'ebizinesi ne bazitoola, ezaka z'ebisolo byabwe ne bazitoola, ezaka z'ebirime ne bazitoola. Allah ayogera nti abakkiriza omulimu gw'ezaka bagwenyigiramu buli sizoni ne babeera nga batoola zaka nga Allah subhanahu wa ta'ala bwe yagirambulula. Walladhina hum, era abakkiriza beebuli furujihim, ebifo byabwe eby'ensonyi, hafidhun, babikuuma butiribiri ne babeera nga tebabijaajaamya wano na wali okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala lwawo mu ngeri nga bwe yalagira okubikozesa. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, illa kujjako ala azwajihim, eri bakyala baabwe bwe babeera nga Allah subhanahu wa ta'ala yabawa abakyala nga bwe tukimanyi nti mu busiraamu omukkiriza abeera n'abakyala bana. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti omukkiriza bw'abeera nga yeeyisizza bw'atyo eri bakyala be Allah subhanahu wa ta'ala bye yamuwa mu butuufu bw'okubeera nti yabawasa mu busiraamu, oyo tanenyezebwa singa abeera nga yeeyambisizza ebifo ebyo eby'ensonyi mu ngeri ey'ekikanga ekyo ey'obuvunaanyizibwa. Awo oba si ekyo, maamalakat aymanuhum, abo abaafunibwa n'emikono gyabwe egya ddyo okuva mu ntalo nga be bazaana, kuba entalo bwe ziba ziwedde abazaana bagabanwa okusinziira buli mulwanyi amaanyi ge yataddemu. Allah subhanahu wa ta'ala yakkiriza omulwanyi omusajja abeere ng'afuna abazaana. Allah subhanahu wa ta'ala agamba eri bakyala bammwe n'abazaana bammwe bwe mwafuna okuva mu ntalo, Allah subhanahu wa ta'ala agamba fa innahum ghayru malumin, awo tebajja kunenyezebwa abasajja abeeyisizza mu ngeri ng'eyo. Allah subhanahu wa ta'ala byebyo byokka ebifo bye yatukkiriza okubeera nga tweyambululiramu ekizibu kyaffe eky'obulamu obw'ekintu ekikulu ku bakyala bye tuwasizza oba bye tufunye okuva mu ntalo nga tumaze okukabasana n'amaanyi gaffe abo bye tuba tuwambye abazaana. Allah agamba temunenyezebwa. Faman ibtagha waraa dhalika fa ulaika humul aadun, faman ibtagha, omuntu singa anoonyaayo okubeera nga ayagadde okusumattuka waraa dhalika, n'abeera emabega w'ebyo ebyogeddwa, n'obeera nga ggwe tokomye ku mbeera zo n'osumattuka abakyala abafumbo b'obeera nga wawasa oba abazaana n'obeera nga wosusseewo, fa ulaika humul aadun, abo nno be basukka ensalo za Allah ababeera beeyisizzaawo bwe batyo abasusse ku ebyo bye twogedde ne babeera ng'ate bawalampye amateeka ga Allah ne basukka ebikomo. Allah agamba abo abasukka ebikomo be baaduuyi eri amateeka ga Allah. Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, walladhina hum, era abakkiriza beebo
li amanatihim awali obwesigwa bwabwe nga babadde bannaabwe babeesize wa ahdihim n'endagaano zaabwe babeera bazikoze ne bannaabwe rauna nga bazikuuma butiribiri tabeera nga kye bamwesizeemu abakkiriza akikumpanya tabeera mu ndagaano ye ng'ayawukana nayo abeera ng'akuuma endagaano ye butiribiri abeera ng'akuuma obwesigwa mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa وَالَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ وَالَّذِينَ هُمْ إِلَى بَكِرِ زَبِيبُ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ أَبَبِيرَانْغَ كُسْوَلَا زَابْوِ بَزِّيرِ إِنْدَانْغَ بَزِّكُوا مَبُتِرِ بِرِي بَزِسَارِ لَا مُبِسَيْرَ بِعَزُوتِ بَزِّقَتِّكَ أَنْغَ بَسَارِ التَّلَوِيَا نَبَبِيرَانْغَ إِبِفُوِي بَسَارِ لَا بِيكَ كَسَانْتِ بِتُكُفُ يَمِبِرِ جَابْوِي نِبِيكَ كَسَانْتِ مِتُكُفُ نَوُزُّ نَبَجِفُنَا مُنْغِرِيَا يَنْتُوفُ نَبَبِيرَانْغَ بِيكَ كَسَانْتِ نِنْغُوِي زَابْوِي نْتُكُفُ إِسْوَلَانْغَ بَجِيرِ إِنْدَا nga bajikuuma butiribiri ne babeera nga bagisaala mu ngeri Allah gy'ayagala ulaika humul warithun abo be twogedde ebitendo byabwe ebitendo by'abakkiriza by'otegedde abo be bajja okusikira ennyumba eyitibwa alfirdausi mu jjana Allah subhanahu wata'ala gy'ayogerako n'agamba nti abo be bajja okusikira ejjana eyitibwa firdausi alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun alladhina abo yarithuna alfirdausa bajja okusikira ejjana eyitibwa alfirdausi hum fiha khalidun we bagenda okubeera emirembe n'emirembe be bakkiriza abo aboogeddwako mu ngeri ey'ebitendo ebyo ebikulembedde waggulu nga Allah subhanahu wata'ala bw'abalambuludde وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ الله سبحانه وتعالى قال وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ مَزْمَدْ دَلَفْتِتْ وَاكُرُوا مُنْتُ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ قَتُمُ الْجَمُ التَّكِيرِ يُبْدُونَكُ أَوَايُ قِرَكُ جَجَّفِ آدَمُ عَلَيْهِ السَّلَامِ قَبُ يَتُونْدِبْوَا يَنْتُونْدِ يَسُوكَ يَجِّبْوَا mubudongo bwennyini Allah subhanahu wa ta'ala ngabu yatubulira omulundi ogutali gumu mu Qur'ani wano thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma oluvannyuma ja'alnahu omuntu oyo twamufuula ng'atondebwa mu ngeri endala nutfatan ey'amazzi obuzzi Allah subhanahu wa ta'ala gateeka fi qararin munabana makinin arabika nti makinin munywevu Allah subhanahu wa ta'ala yakola nabaana nga munywevu asobola okuwalinira omwana n'ababiri n'abasatu n'asobola okubeera nga buli luvannyuma lwa bbanga abeeramu abaana abalabika nti omuntu asobola okuzaala abaana abasukka ekkumi Allah subhanahu wa ta'ala n'abeera nga nabaana oyo yamukola nga munywevu asobola okuwanirira omuntu ebbanga ery'emyezi omwenda n'awanirira abantu babiri ebbanga ery'omwezi omwenda n'abeera nga ate muvaamu abantu abasukka kwomu mubbanga ery'emyaka bwe gigenda giyitawo Allah yagamba subhanahu wa ta'ala ti omuntu oyo mutonda nga mujja mazzi ago gagabeera nga gatebenkedde mu nabaana oyo omunywevu thumma khalaqna nutfata alaqatan fakhalaqna alaqata mudghatan fakhalaqna almudghata idama fakasawna alidama lahma thumma anshanahu khalqan akhar fatabaraka allahu ahsanu alkhaliqin thumma oluvannyuma ng'omuntu amaze okuva mu mbeera ey'okubeera nti abeera amazzi khalaqna tutunda nutfata amazzi ago nga gamaze okkula ne gafuuka alaqatan ekisaayisaayi fakhalaqna alalaqata ne tutunda ate mu kisaayisaayi ekyo nga nakyo kimaze okkula mudghatan ekinyama fakhalaqna almudghata ate ne mu kinyama ekyo ne kibeera nga bwe kimala okkula tutondako idhaaman amagumba fakasawna alidhaama lahman ate amagumba ako ne tubeera nga tugambaza amagumba ago ne tubeera nga tugambazaako ennyama thumma oluvannyuma anshanahu ne tumutonda khalqan akharan nga kitonde ekirala nnyo sikisige mazzi si kisaayisaayi si kinyama si magumba meereere wabula afuuse ekitonde ekipya ekiyitibwa omuntu fatabaraka llahu allah erinnya lye litukuzibwe ahsanu lkhaliqin asinga abakozi bonna
Allah subhanahu wa ta'ala ya tutonda mungeri ezo ngabo izo ulira ya soko kutonda jajja fe Adam nga mutonda mbudongo na alio kata tutonda fe na bali uruwa lero nga tutonda mustage ezo ulide amazi omusayi ekinyama atena dira amagumba na gamba zake nyama nofuka ekitonde ekirabika nti ofuso omuntu omuntu gorwa lera ina amagezi amangi nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tutegeza nti omuntu amala mustage yokubera nti ali mazibuzi na ku 40 munako a 40 agaddako na abera msayi ekisayi sayi ekyo bwekiva munako a 40 agaddako ne kifuuka ekinyama oluvannyuma egye emyezi ene na ku 12 ne bali okabasindika malayika n'aleeta omwoyo n'aguteeka mu lubuto lwa maama abeere ng'omuntu oyo afuukidde ddala omuntu alina omwoyo ku nnaku 12 era ne bawandiika riziki ye ne bawandiika n'ajaali ye Allah subhanahu wa ta'ala bwate bwatunnyonnyola nti yatonda omuntu era yasinga omumanya yamanya ebiri mu nnabaana riziki gye binaalya ajaali gye binaabeera nako kuno ku nsi ebbanga lye banaamalako n'ebirala ebifaananako ng'ebyo ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم رفن يما إنكم رفن يما رواب يناك الله بكاك سزدلا بعد ذلك رفن يما رواب يبيابا نيون يدينغا بتغير برون جو بطون دي وموه لما يتون مجفا الله بتغير زانتي رفن يما روكو بيرانتي أتماني برون جي انسيبكو يافتوالي تكا انسيبكو يافتوالي مزي نتفوكا أمسائي nitufuke ekinyama oluvannyuma Allah subhanahu wa ta'ala na atukola nga tuli bantu atukakasa nti obudde bujja kutuuka mufe obulamu buno obwensi mu buveeko ate tulabe gye tunadda thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun thumma oluvannyuma nga tuvudde ku bulamu bwensi innakum mazima ddala mwe yawmal qiyamati olunaku lw'ekiyama nga lutuuse tub'athuna mugenda kuzuukizibwa muve mu binyamwe baabaziika mugende eri Allah subhanahu wa ta'ala ababale abeeyisa obulungi basasulwa empeera abeeyisa obubi babeere nga basasulwa okusinziira nga bwe beeyisanga walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iqa wama kunna 'anil khalqi ghafilin walaqad khalaqna fitwatunda fawqakum wagguru wa mwawo sab'a tara'iqa egguru musanvu wama kunna titwali anil khalqi kukutonda kw'ebintu ebyo ghafilin titwateeka mu obugayavu tisikulwanga lujja kukyalumu biberenga bikunkumuka biyiike biyiikira abawansi twakola ebintu ebyo mu ngeri y'obuvunaanyizibwa ate ne tubeera nga tulina omulama lwaki twabikola twabikola biweereza omuntu twabikola ate omuntu abeerenga abiganyulwamu ate oluvannyuma omuntu oyo abeerenga yeebaza Allah era ategeere Katonda we abeerenga amusinza وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ وَإِنَّا عَلَى ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ مَاءً أَمَزِّي بِقَدَرٍ نَجَّانَ غَجِّرَ مُبِيمُ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى تُلِيتِرَ مَزِّي غَغَرِم بِبِيمُ negabira nga tegasobodde kuonona bimera byaffe wadde amayumba gaffe faaskannaahu fil ardi netugatebenkeza mu ttaka lyammwe wa inna temazima ffe ala dhahabin bihi singa tubadde twagadde okugajja mu ttaka n'ettaka neribeera kkalu laqadiruuna obusobozi obwo tubulina obusobola okubeera ng'amazzi ago tugajja mu ttaka ettaka nerisigala nga kkalu nga musobola okulimako ebintu byammwe nga tebikomawo obusobozi obwo tubulina naye tubeera nga tupima amazzi agamala ebimera byammwe musobole okubeera nga mulya musobole okubeera nga munywa musobole okubeera abalamu mulyoke musobole okusinza Allah subhanahu wa ta'ala wamu n'okumwebaza fa'ansha'na lakum bihi jannatin min nakhilin wa a'nabin lakum fiha fawakihu kathira wa minha ta'kulun فأنشأنا لكم به تباتيرا ونغا تجم مزاق وغتباتون يسزا جنات اما سامبا اما لمرو انسكو من نخيل ازين تندي وعناب ننزببو لكم فيها فواكه
nga mulinamu amatunda ag'ebika eby'enjawulo kaseeratun amangi nnyo wa minha ta'kulun nga temujjamu n'ebyokulya mu ebyo bye mubeera musize mubaamu bye mulya mu ebyo muba musize mubaamu ebiriibwa ebinyonyi oba ebisolo byammwe Allah subhanahu wataala agamba nti mumazza ago gemba tonyeseza bukeera enkya nga muyinamu ebyokulya nga muyinamu amatunda ag'enjawulo nga muyinamu ebimere eby'enjawulo musobole okubirya mubeere abalamu naye obulamu obwa bwagala kubeera nga mumwebaza na kumutegeera n'okumutendereza washajaratan takhruju min tuuri sainaa tanbutu bidduhni wasibghin lilakilin washajaratan Allah subhanahu wa ta'ala agamba era mumazza ago agabeera nga gatonnye tumezaamu omuti ogwa zaituuni takhruju min tuuri sainaa ogubeera nga gumezebwa oba gusimbibwa ne gumera ne guva mu lusozi olwo Allah subhanahu wataala kwe yayogerera ne nabbi Musa alaihi ssalaamu oluyitibwa tuuri sainaa tambutu bidduhunin olusozi omuti ogwo ogwa zaituuni guliko ebimera bimuyinza okubeera nga mukola mu butto wasibghin lil akilin ate oluvannyuma era ne mujjamu ebimera ebirabika nti byanva eri abantu abamanyi okubirya ne babikozesa ng'ebibala ebyo babikozesa ng'enva ku mmere yaabwe gye babeera balya ne butto ne bamusiikisa enva zaabwe era ne babeera nga bazikozesa mu kubeera nga balya emmere yaabwe y'ebika eby'enjawulo Allah subhanahu wataala ebyo byonna abitutegeeza ng'agamba abawarabu kubanga Qur'ani eno yakkira mu bawarabu nti mmeza omuti ogwo naddala egyo egimera mu ddungu erya Sinaayi eribeera mu Palestayini ne mubeera nga muliko ebibala bye mujja mu butto ate ne mukozesa ebikoola ebimu okubeera nga mubirya ng'enva eri emmere yammwe wa inna lakum fil an'ami la'ibratan nusqikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafi'u kathiratun wa minha ta'kulun wa inna lakum fil an'ami la'ibra mazima atera muina mu bisolo bye muba mulunzi ebiba biridde ku miti ne birya ku bikoola ne birya ku middo ne binywa amazzi ge tuba tutonyesezza okuva mu bbanga ebisolo ebyo Allah subhanahu wataala agamba muyinamu ebyamagero ebiyitirivu ebyokuyigirako obulamu obw'okuyigirako obuyinza bwa Allah subhanahu wataala singa muba mutunuulidde ebisolo ebyo Allah be yabagondeza okubeera nga mubirya ennyama Allah subhanahu wa ta'ala agamba mubitunuulire mubyetegereze mulimu ebyokuyiga ebikulu ebiyinza okubalaga obuyinza bwa Allah nusqikum mimma fi butuniha tubanywesa amata agava mu mbuto zaabyo walakum fiha manafi'un ng'ate muyinamu n'emigaso emirala kasiira njolo wa minha ta'kuluuna oluusi ebimu mubirya ennyama waalaiha ate ku bisolo okwo agamba abawarabu waalaiha ku bisolo okwo waala lfuluki ne ku maato ku mazzi ku nnyanja tuhmaluun musaabaalirako ne mubeera nga musaabaalirako ne mutuuka ku byetaago byammwe eby'ebika eby'enjawulo Allah subhanahu wataala agamba abawarabu nabakolera ebintu ebyo ne mbakolera ebisolo ebyo mubiryako ennyama muyinamu emigaso egy'ebika eby'enjawulo so nga ate mu migaso emikulu ennyo mulimu bye mukozesa ng'ebyentambula ne mutambulirako ne mulinnya ne bibayira nga bibatuusa ku bigendererwa byammwe ng'era bwe mukozesa kyekimu amaato okubeera nti gabasomesa mutuuke ku bigendererwa byammwe eby'enjawulo ebyo byonna Allah subhanahu wataala agamba nti mwali bitunuulidde n'eriiso ery'obwegendereza mujjemu ekyo okuyiga ekibalaga obukulu bwa Allah subhanahu wataala nti yasaanidde okusinzibwa era yasaanidde okutenderezebwa yasaanidde okutiibwa ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون ولقد أرسلنا مزمى فتوى نوحا نبي نوح إلى قومه يا بانتبه فقال بيجنا قام يا قوم بانتبان اعبدوا الله مستنزع الله ma lakum timwinayo min ilahin asaanidde kusinzibwa mu butuufu bwa kusinzibwa ghayruhu atali oyo Allah subhanahu wataala afala tattaquunu temuli beteefuteefu kutya Allah subhanahu wataala oyo yabakolera ebintu ebyo byonna bye muzze mulaba bye mwasangawo ne bye munaalekawo
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. فقال الملأ نبقى بابا كونغو الذين كفروا أبالي أبتكيرزكم رنبقوا نوه بامدامو نبالي مكبيرا نبامجرقا بامدامو من قومه أبالي أبانتبو مكبيناك ما هذا إلا بشر تريون النبي والدل كجكم انتو مثلكم عليكموه يريد أن يتفضل عليكم ويقركم السكر مياكا ولكنتوا واشتروا ولو شاء الله سينغا الله يا يقدي لأنزل ملائكة ياري بدات السزب ملائكة سينغا يا يقدي كفيرانغا تنغميا ما سمعنا بهذا السور ذانغا كوكوشفانغا نانغا كنو نوح شايو جران تيافود ديري الله جوت سميسا بكواتغاني الله تتوشوريدانغا كوفي أبائنا الأولين كفجج فاباسو كافدا tetukyulira kuntiriyo omuntu yatumweri abantu ajja okubasomesa okujjako n'apanga bupanzi abeere ng'ayagala kutwesa okulumyaka atulage nti wa kitalo nnyo. In huwa illa rajulun bihi jinnatun fatarabbasu bihi hatta hin. In huwa atali Nuhu illa rajulun okujjako musajja bihi jinna alabika nti alikama jinni agamukutte ku mutwe agudde n'eddalu. فتربصوا به ممسك السيسو ممركي الله سبحانه وتعالى استغب رتوك ممركاركم فكني بقامبو بي حتى حين اكتوسا قد ذكرك نبقاكنا فتموني الله سبحانه وتعالى جاكم تغنيم ممولرز بولرز نبي اسمسة مبسة منكرا ممسك السيسو مبيرنغ ممتنولر بتنولرز اكسير قد جاكتوكا فتموني تبيرنغ تدام مبير الزفرين تتوليك اتكوكم كونو. قال رب انصرني بما كذبون. قال النبي أغامب النوح عليه السلام ربي كتوند وانصرني انكسب انتاس بما كذبون وكسنزيرا كيف ببزب بيران غبني انبسا بغامب انت قونت من بغامب انت اندملارو بغامب بغامب بنبياء الله نبغامب انت سنغ الله ياري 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 تلستو مد ملايكا نيبغا نيوكبير انت بانزكرزا obulimba bwe bankanyugiridde Allah subhanahu wa ta'ala obulira obuwulidde naye nkusaba obeere ng'ontaasa essaawa yabeera ng'etuuka Nuhu ne yeetamwa abantu be kubeera nti yabawangaaliramu emyaka 95 naye teyafuna abantu basukka 9 yafuna abantu 8 n'abagwamu mu myaka egyo gyonna gyonna yatuuka ekiseera ne yeetamwa ne Allah subhanahu wa ta'ala n'abeetamwa n'abazikiriza n'amataba Allah subhanahu wa ta'ala agamba bw'ati فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني الذين ظلموا إنهم مغرقون. فأوحينا إليه تواتم وبكى وفير النوه وبد برابك بتوسي تويتا مدوابا تبومرين بقوي أن اصنع الفلكات عند كوكب الجيرياتو بأعيننا أنك تكتدك ما سقفي ووحينا تجك فنو وبكى وبجي تولي وبجك رنغم يانغو كرو مريم قويرياتو فإذا جاء أمرنا نيبو ربانجي تلاجرو تفي تتاندي سوكوبيرا أنك تجا wafara tanuru tanuru ezifumbe migati nezitandika okubeera nga zivurula amazzi Allah subhanahu wa ta'ala mugamba Nuhu gwe bajja eryato tufa kuba kujerega kubanga byabanga abajja eryato bamujereganga nti okumanya Nuhu leero otabuse omutwe eryato ogenda kulisindika otya eryeddeno lituuse ku mazzi oba ennyanja gy'ogenda okuyita ejjewa neebeere ng'erinona ne babeera nga bamujerega mu buli kadde ne mu buli ngeri y'ebigambo ebimunyiiza Allah subhanahu wa ta'ala mugamba nti gwegenda mu maaso n'okubajja eryato nga bwe tukulungamya tukutaddeko amaaso gaffe n'obubaka bwaffe bujja kujja nga bukulungamya engeri gy'ojjokolamu eryato eryo naye singa ono olaba ekiragiro kyaffe nga kizze n'olaba n'ettanuulu ezifumba emigaati ezigwane waffe zifumba matafaali naye bali abawalabu bazifumbamu migaati singa olaba nga zitandise okuvulula amazzi
ojja kutegeera nti ekiragiro kyaffe kimaze okubeera nga kiyingiddewo ke kabonero kojja okulabira nti Allah subhanahu wa ta'ala ensonga atandise ogissa mu nkola ey'okuzikiriza abantu bano n'amataba. Tanuulu ezo bw'oziraba nga zitandise okuvulula amazzi, fasuluku fiiha, tandika okussa mu lyato lyo, min kulli zawjaini ithnaini, buli ekiyina peya peya teekamu kimu, kisajja na kikazi teekamu bibiri bibiri, wa ahlaka baazikirira illa okujjako man sabaqa alayhi alqawlu, yali yakulemberako dde ekigambo kya Allah nti tagenda kuzikirira mataba yekka ye yawona. Minhum mubo wala tukhatibni, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba Nuhu togezaako okubeerako kyoyogera nange nga mbadde ntabuse okubeera nga nzikiriza abantu bo, filazina zalamu, mwaba abalabika nti beeryazaamanyiza tebasobodde kukukkiriza. Innahum mughraquna, abantu abo bonna ngenda kubazikiriza n'amataba, bw'olaba ntabuse okubazikiriza tobaako kyoyogera nange, abantu bo gagenda kuzikirira okujjako yekka Allah subhanahu wa ta'ala bweyamaledde okuwandiika mu kitabo kye nti mubo wakuwona. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. فإذا استويت أبو مروك تري ركولي أتونغ ومزوك لفكرو برونجي أنت أقوك ينينغ ومزوك تولو ربك تري الدي ومن معك نابا نابيرا نابا كرزا ala alfulki, ne muterera ku lyato bulungi nnyo, mumazodde pakira mwenna muteredde bulungi, fakuli alhamdulillah, yogere ekigambo kino nti alhamdulillah, Allah yeebazibwe, alladhi najjanu, yatuwonyezza min alqawmi adh-dhalimin, mu bantu abalyazaamanyizza amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala, fatuwonyezza. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. وقل إلهي قريب قام بابن ربي أنزلني انت أي الله كسابه ميرين قبونه بونزي سونزي سي منزلا مباركا مكفيك ربي كانت بونه بونزي سو كبيرين كمبيرين مكسابونه بونزي سيزا وأنت خير المنزلين, يقوم رونجي asinga abalungi abayinza okunteeka mu kifo ekyo ekyobuvunaanyizibwa wuno bw'osazeewo eryato lyange okuwummulira. Inna fi dhalika la ayatin wa in kunna lamubtalin, inna fi dhalika, mazima mu ebyo byetwogera la ayatin, mulimu ebyokuyiga bikulu nnyo. In kunna lamubtalin, newankubadde okuva edda tujja tugezesa abantu muno mu nsi, tubaleetera ebigezo ebyebika ebyenjawulo, etumatumira bannabbi tulabo baba nakkiriza ne bajeema, abakkiriza bawona, abatakkiriza tebawona. Ebintu ebyo nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babimunyumiza, abeere ng'agumirako aleke okuteribuka, kubanga mu bantu be mulimu abajja okweyisanga abantu abaali abajeemu ku mirembe egyedda, ate mulimu abajja okubeera abatono babeere bakkiriza anywere, si yasoose okubeera ng'alimbisibwa, si yasoose okubeera ng'ayitibwa omulalu, si yasoose okubeera ng'ayitibwa ebintu ebitali byavunaanyizibwa, agume nga banne bwe baaguma. Thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, thumma oluvannyuma ansha'na, twatonda min ba'dihim, oluvannyuma lw'okubazikiriza baliko, qarnan akharin, emirembe egyaddako emirala, bali baazikirira, abaasigalawo be baabeeranga bavaamu abantu abalala. Obulabanga Nuhu ayitibwa taata w'abantu ow'okubiri oluvannyuma lwa Adamu alayhi ssalaamu, kubanga abantu baamala okuzikirira amataba Adamu alayhi ssalaamu, n'abo abaawonawo be baavaamu ate abantu abalala abaddawo mu mirembe emirala. Fa arsalna fiihim rasulan minhum an i'budu llaha ma lakum min ilahin ghayruh afala tattaqun. Fa arsalna fiihim rasulan minhum, tuzze tutuma mu bantu abo abajja baddawo nga bali bamaze okuzikirira, nga tutuma buli bantu tujjamu mu b'omubaka nga tumutuma ng'ajja ategeeza abantu batya, abagambe atya, an i'budu llaha, musinze Allah, ma lakum, temuyinayo min ilahin asaanidde kusinzibwa ghayruhu atali Allah subhanahu wa ta'ala, afala tattaquuna, abange temuutya Allah. Twatumanga mu bantu b'omulembe gwabwe, twabatumiranga nabbi wakufajja abategeeza obukulu bwa Allah n'okumusinza obutamugattako kintu kirala kyonna, abantu abo babeere nga bafa nga bakkiriza. Waqala al-mala'u min qawmihi alladhina kafaru wa
وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. وقال الملأ من قومه بايو جيرانغا باكونغوا باقاقا بارينغا بفيريو إبيبو فناني زيوان بانتو بابو للنبي الذين كفروا باتارينغا باكيريزا مبودوبو وكذبوا بلقاء الآخرة غبرين بساء سسين كانوا يرنكروا آخرة واطرفناهم في الحياة الدنيا غطوابا وكشكرا كبرمبو انسينو غبولي كمبكينا بين بشارة برونجا بانا برونجي وغقا بين ميومبا مرونجي بجا برونجي من فبطواب بواني بابيدا كرنكروا كمير رونغا بارو سود مغورو كتبارو كيريزا عبانتو عبو بيو جيري رانجي بطالبي عبو فناني زبيريا باباكا بابوي Gababa kamant ma hadha illa basharum mithlukum. Ono talimu baka wabula muntu wabafana nana mwababu ijo. Yaakulu mima taakuluna min. Ajabi muliako. Wayashrabu mima tashrabun. Anyabi munyuako. Tainza kutuli mbanti. Allah muronze mufe na mufure chenja uro. Wabula ye muntu wabula ijo. Ayagala kwetu mikiriza. Berenga akfera. Oyetutuja kumukiriza. Beba tubibaga mangaba nabi babu. ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون باتو كان إكسان بغامب ولئن أطعتم بشرا مثلكم سنغمنا جزاكو كوكون دروم انتوب انتوب فاننا إنكم إذا مزمد لم يتوب مناشكولا لخاسرون مجاكو بيرانغا مولي كروس نيني كوبانغا ومنتوب فزي نمويني مكرزا أبالين بينتي أبيري الله namwe ne mukiriza agenda okubali akebya mwe agenda okubali akebitibwa muberenga mwe muri ba wansi ayaidukum annakum idha mittum wa kuntum turaban wa idaman annakum mukhrajun hayhata hayhata lima tu'adun إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين إن هو إلا رجل افترى على الله كذبه وما نحن له بمؤمنين قال رب انصرني بما كذبون قال النبي أجمعنا ربك تندوان انصرني كسبوتا وانتاسي bima kadhabunu kusinzira kubulimba bwebanka nyugiride mbagamba mberi Allah bagamba ntinfa mbafana nuruku bandiyanga bwebalya uloku banywanga bwebanywa tebakira bantu kya buvunanyizibwa okubeera nti batumirwa omuntu alinga nzwe ava mu bonga ate njogera lulimi lwabwe ngatendi mu mwana muzaliranwa eyazalibwa nabo balabikanga baganya okubeera nga bakkiriza ayi Allah ntaasa buli nabbi yabeeranga nga saba Allah okubeera nga amutaasa olw'obulimba bw'abantu bwe babeeranga bamukanyugiridde. قال عما قليل ليصبحن نادمين قال يا غامبا انت اما قليل اكثر كجك ويرا كتنونيو ليصبحن نادمين بجك كيسكما شام زمجنين غبجو سابا بالي بالي بسا متكا الله يرابو يكتو بيقوابا انغا بالي بسا باقي اندانغو كيسكما شا انغا بالي مكابا انغا بالي مبيووبي بالي مكوجو سوكو يشكيش يشتارو فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين فأخذتهم الصيحة بالحق الله بانتو أبو يباتو ساكو يباتو سانغا كورو بغورا غابو يشكورا كمرين بغواهودو أبانتو بي أبعادي وقاموا لنبسا الله نابتو ساكو ورغقروا رواماني الله سبحانه وتعالى نابينانغا بذكرزا ويشتو نابانتو عبالنبويباتو ببجانغا بذكرزا يباكو واتانغاكو عبالنغا بجيمو الله سبحانه وتعالى عبانوه يبجاونا متبا عبابو لنجيرينغا بتجاتو بسماكو نجانغا بذكرزا منجيريزي بكيبي انجاولو وكذكرزوكو الله يكولي تانغانغا كوانا مدالا فجعلناهم غثاء نتبا فورانغي السبيكارو
Allah subhanahu wa ta'ala nabiranga bafuddingi bisubye bikalu. Allah subhanahu wa ta'ala gamba fabu'dan lil qawmi dhalimin, okubeeri wala nekisa kya Allah nekutuukirira eri abantu abali azamanyi tebagenda kulaba kujja naye tebagenda kulaba ku kisa kye aba abafa mu ngeri y'obuli azamanyi. Thumma oluvannyuma ataabo nga tumaze okubajjaweera nsha'na twateekangawo min ba'dihim oluvannyuma lwabwe kurunan akharin emirembe emirala ne gijja nga giddiŋŋana ne gijja nga gijja era nga yenkola yaffe y'emu ma tasbiqu min qawl min umma Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun ma tasbiqu min ummatin ajalaha tewali mulembe tewali gurupu yonna y'abantu tewali umma y'abantu yonna eyinza kubeera ng'ekulembera ajali yaayo amakulu eyinza okufa ng'obudde bwayo tebunnatuuka wama yastakhiruuna ate tebayinza kkeerewa ku budde bwabwe obugere amakulu nti tewali omuntu ayinza kubeera nti essaawa yeetuusa ate ne babeera nga bamukeereyamu essekendi yonna Allah subhanahu wa ta'ala agamba tewaliwo bantu kibiina ky'abantu kiyinza kubeera ng'obudde bwakyo buweddeyo ate ne babongeramu oba abayinza okubeera nga bafa ng'obudde bwabwe tebunnatuuka Allah agamba nti ekyo mu pulogulaamu ye tekiriimu buli muntu afiira ku budde bwennyini obwo bwe bamuteekerako okubeera nti afa obwo obuli kalenda ye tewali kwongezebwamu oba tewali kulyazaamanya kujja mu nsi ng'obudde bwo tebunnatuuka Allah kyagamba nti ma tasbiqu min ummatin ajalaha tewaliwo kibinja ky'abantu kiyinza kubeera ng'obudde bwakyo tebunnatuuka ne kibeera nga kiggibwawo wama yastakhirun wadde okubakiriyanga obudde okubongerayo nga bubadde butuuse tebalina leeti yonna gye bayinza kubeera nga bakolerwako wabula balina okugenda mu biseera byennyini ebyo Allah subhanahu wa ta'ala bye yabagerera okubeera nga bava mu bulamu bw'ensi thumma arsalna rusulana tatra kullama jaa ummatan rasuluha kadzabuh fa'atba'na ba'dahum ba'dan waja'alnahum ahadith fabu'dan liqaumin la yu'minun thumma oluvannyuma arsalna twaddamu okutuma rusulana ababaka baffe omulembe bwe guggwawo ne tutuma abalala tatra nga bajja baddiriŋŋana kullama jaa ummatan rasuluha buli wonna ekibinja ky'abantu bwe kyaggirwanga omubaka waakyo gwe tukitumyemu kadzabuuhu bangi baalimbisanga fa atba'na ba'dahum ba'dan ne tubeera nga abamu tubagenda tubagobereza bannaabwe bano be bavaawo bano ne baddawo ne tuzikiriza bano ne bawona bano ne baddawo abajeemu baabeeranga bazikirira abaali nga abawulizi ne babeeranga bawona waja'alnaahum ahadiitan ne tubalekanga kyakwogerwako eri abanaddangawo fabu'dan nayo okubeeri wala n'okusaasira kwa Allah kwabeeranga kutuukiridde liqaumin la yu'minuun eri abantu abo abatakkirizanga baasigalangawo nga kyakwogerwako ng'era kyakuyigirako eri abanaddirira abo abaali nga bafiiridde mu butakkiriza abaafiiranga mu busungu bwa Allah subhanahu wa ta'ala thumma arsalna musa wa akhahu haruna bi ayatina wa sultanin mubin thumma oluvannyuma arsalna musa twatuma musa alayhi salam wa akhahu haruna ne muganda we haruna bi ayatina ne tubawo ebyamagero byaffe bi ayatina ne tubawo amateeka gaffe wa sultanin mubin ne tubasaako n'ebyamagero byaffe ebyali ng'ebyolwatu ebiraga nti babuderi Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala yayina amateeka ge yakwasa Musa abeerenga agatwalira Firawuna n'amuwa n'ebyamagero ebirikkiriya ebyalinga ebiraga nti Allah subhanahu wa ta'ala yamutumye abeerenga agende eri Firawo amutegeeze obukulu bw'okutegeera Allah subhanahu wa ta'ala ila Firawuna wa mala'ihi fastakbaru wa kanu qawman 'aliin ila Firawuna yagenda nga bamutumye eri Firawo wa mala'ihi n'abakungu be n'abantu abaali abagagga ku mulembe gwe nga ba Qarun fastakbaru bambi beekuluntaza ne beeraba nti bakitalo nnyo si be basaanidde okubuulirwa Musa alayhi ssalaam wa kaanu qauman aaliin ne beebeera ddala nga beefudde abantu abaawaggulu abalabika nti bakitalo okusingako nga Musa alayhi ssalaam bwafaanana si yasaanidde okubeera ng'abatuuza abasomesa ebikwatagana ne Allah subhanahu wa ta'ala
omwana obwana yakulira mubo, omwana obwana yalondebwa ne ku mazzi, omwana obwana abeera nga akulidde mu kibuga nga bamutegeera bulungi, si yasaanidde okubeera nga azze okubasomesa wamma beekuluntaza ne beetwalira mu ddaala erya waggulu ate nga baali tebajjaayo mu kitiibwa kye beetaddemu. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون فقالوا بايو جرانغانغا بغامبا نحن أنؤمن لبشرين توينزا تتيو كوكيريزا بانتو أبابيري وبوبيري أبانتو أبابيري ببالي باتكيزا موسى نموغاندا وحارون نبغامبا أنؤمن لبشرين مثلنا تسبرا تتيو كوكيريزا بانتو أبابيري نغاتبا فانانا نفي وقومهما الصنغات النابانت باوي أبا إزرائيل لنا عابدون بدو بفي بس باوي رزف بباكس بفي باكولين بباكس جتولي بباكس منسي يفي مويزا متيام بباكس وكوفا بانتو أبازو كوفيران غباتو سمسا أبانتو باوي بباكس منسي يفي بانتو كوفا كوزي سابدو باينزا باتو كوفيران غمومو يموفد أجوكو تيغيريز الدين يتكسو بكا بسوبسي إلاتي تيينزا نباكو مباكو إريما فكذبوهما فكانوا من المهلكين فكذبوهما نبالين بسا أبطم بفباب لموسى نهارون فكانوا من المهلكين وبيعجن دوكوهن زكا يوغا يوغا نبالين الدماء بابازك للا الله سبحانه وتعالى يبازك لزنفر ووامو الله سبحانه وتعالى وروب جيم ببارك نبساكو كوزك للا ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون ولقد آتينا موسى الكتاب مزما فتوى وموسى كتاب التوراتي إريابا بإزرائيل أباونه أبيرينغا برمزن كتاب شفيت التوريت أباباونا متبا أباونا كزكير لكم الانبق وموسى وفراو الله سبحانه وتعالى أنغا مزوك بس موسى نانجا بإزرائيل الله سبحانه وتعالى يسير النبي وموسى كتاب كنالا مرابان توابا ونيو لعلهم يهتدون بسبروك بيرانغا برنغاما وبرنغام بابو اسغاميريزا كويكي كتابو كابو كويب يبيني مكتابو وبجوكو جو برنغام وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين وجعلنا الله قامبا تواتوندا ابن مريم وأمه تواتوندا مريم فاتوندا متبني ومريم عيسى عليه السلام نتوتوندا نماما ومريم عليه السلام نتوتوندا عبانتوابونغا آية كاما جيرو شكورو نيو كاكو يجرى كوريسون يالين كورو نيو وآوينا هما نتوتيكا إلى ربوة أوالي أكفاك ستفو ذات قرار أكالي كوبو تبين كفو ومعين غوالي وننسرو الله سبحانه وتعالى مريم نمتبني وعيسى عليه السلام الله سبحانه وتعالى قام بمجير سالم مبالستيني أوالي كفاك ستفو الله ويتيكا مزي غا مريم يواجندو كزال عيسى عليه السلام غا كاما جيرو شاري شنين نيو kubanga Isa alayhi salamu yazali wanga inanyina taina kitawe songa nzenawe tuina tata ne mama ate Adam alayhi salamu nakolewa Allah ne mikono je ngatamu taina cha mujemu cho bachikazo bachisajja songa ate Hawa Allah subhanahu wa ta'ala ya mutonda nga mujja mu rubirizi lwa Adam kakati ntonde ezo zonna Allah subhanahu wa ta'ala bulitonda cha magero jetuli ngafu abantu الله سبحانه وتعالى قام بني إيسى عليه السلام لماما ومريم كما قيرو الله سبحانه وتعالى ويموتي كمشفيش ربي كانت تشاري موبو تبين كفو ناموتي روا مزي نابيران كمشفيش ربي كسوتفو ويموتي كنازارو موانوي إبيالي بيا مقيرو إبيا ماني إلا الله سبحانه وتعالى يموه كتيبوا إيسى عليه السلام ekyoku beranga yamu ebirabo binji labo tujjo kulaba obanga bwetwali musuule za kulembedde ya ayyuha rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim ya ayyuha rusul abange mwa batume
kulu mulye min attayibati ebirungi wa'malu salihan mukole emirimu emirungi oluvannyuma lw'okulya ebirungi inni bima ta'maluna mazima ddala nze bye mukola aliim ndi mumanyi mbimanyi bulungi bwe mukola ebirungi mbiraba bwe mulyanga mulya birungi mbiraba bwe mulyanga munywa birungi byonna ebyo mba mbitegeerera mbimanyi وَإِنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاتَّقُونِ وَإِنَّ مَزْمَ الدَّرَا هَذِهِ أُمَّتُكُمْ وَيْكِبِينَا چَمْ وَيْكِنُوا مِنَّا بَاتُمْ وَكُنُوا كُنْ سِبَنْ نَبِّ بَانْغِ نَبَتُمْ بَانْغِ أُمَّةً وَاحِدَةً kibiina kiri kimu lwakubeera abantu be bajja baawukana mu bisanja eby'enjawulo naye nga message eri emu gye baleeta wa ana rabbukum ng'ate nze mulezi wammwe fattakun muntye fataqatta'u amrahum bainahum zuburan kullu hizbin bima ladayhim farihun fataqatta'u amrahum abantu eddiini yaabwe bajja nga bagitemaatemamu bainahum wakati waabwe zuburan ne bafunamu obubinjabinja ne bafunamu obubondobondo mu ddiini yaabwe ate ne bamugamba nti Yesu mwana wa Katonda Isa ateye Katonda ddala Isa y'omu ku bakatonda abasatu fatakatta'u amrahum bainahum zubura bajjanga ate eddiini yaabwe wakati waabwe oluvannyuma lw'okuwangaala ebbanga eddene bagenda bagitemaatemamu obukundikundi kullu hizbin nga mukabuli kagurupu we kali bima ladayhim farihun yenzikiriza gye babeera bayinawo gye beeteereddewo nga basanyuka nayo nga bagamba nti ekyaffe ky'ekituufu okusinga ku kyabalala buli gurupu oluvannyuma lw'okgenda nga abantu bawangaala baagenda nga bava ku mulamwa ne bagenda nga eddiini bagikolamu obubiinabiina ne bagamba nti Isa alayhi ssalaamu Katonda ne bagamba nti si Katonda wabula y'omu ku basatu ne bagamba nedda isibwa ekijo ate yo Abdullah muddu wa Allah abamu baasigala ku mulamwa ne bamutegeera nti Abdullah muddu wa Allah abalala ne bava ku mulamwa ne bamuyita Katonda abalala ne bava ku mulamwa ne bamuyita mwana wa Katonda n'eddiini yaabwe ne bagenda nga bagitemamu obutundutundu ne bagenda nga bagitemaatemamu obubondobondo obuntu obwo ng'ate buli bamu basanyuka naako ke baba bakkiririzaamu فَذَرْهُمْ فِي غَمْرَتِهِمْ حَتَّى حِينَ الله سبحانه وتعالى قام أن فَذَرُهُمْ بَلِكِ فِي غَمْرَتِهِمْ وَبُسِّرُوا وَبَبِيرُهُمْ قَبَبِّينَ كِدَّي حَتَّى حِينَ وَكُتُوسِ وَكُفَرُوا كُنَا جَبَ جَكُ تَجِيرًا وَبَنْ يُنْيُّ لِيْكَالِي كِتُوْ فُتُوكُ كِرِزَ كِيْكِنُو كِنَا كِمَا كِرِزَ مُكَالِي كِكَامْ أَيَحْسَبُونَ أَنَّمَا نُمِدُّهُمْ بِهِ مِنْ مَالٍ وَبَنِينَ أَيَحْسَبُونَ أَبَفَّ بَانْتُ بَرُوزَ annama numidduhum bihi min malin wa banin ntyebyo bye tubawadde mu bungi nga ssente n'abaana abalinzi be beeyagala nabo ne ssente nnyingi n'abaana be basuubira nti be banaava bwe bajja okusikira obugagga bwabwe balowooza nti tubawadde ebirungi wano ku nsi nga tubanguyiriza birungi nga nabwe banajja ku akhira tubye tugenda okubawa nusari'u lahum fil khayrat bal la yash'urun Allah kyabuuza nti nusari'u lahum fil khayrat balowooza tubanguyiriza birungi nga n'eri tubategerekedde birungi na wano ku nsi tubategekedde birungi bal la yash'uruna abantu abo tebakimanyi era tebakitegeera nti wano ku nsi tubawadde kikemo ate ku akhira bagenda kubeera nga bavunaanyizibwa ku mbeera yaabwe ey'emirimu gyabwe wadde wano ku nsi bali bulungi tekitegeeza nti bajja kuba bulungi ku lunaku lw'enkya إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون إن الذين مزما بانتوابو هم من خشية ربهم أبرا بكانتي مكتاكا توندا وابو مشفقون بين موبيرا ليكريفو أبكر زباب إيرانغا مبقواتكا نو كتاكا توندا وابو باولي رانغا بين موبيرا ليكريفو بباكو ريميري متباما نيوتيوبا الله جيكريزا wabula babeera mu kumusaba busabi nti allahumma taqabbal minna ai allah kkiriza kye tukoze allah subhanahu wata'ala agamba nti mu baddu bange mulimu abaddu bange nga bwe baba bantidde ate bafuna obweraliikirivu nga tebannaba kubeera bamativu nti allah subhanahu wata'ala akkiriza emirimu gye bakoze walladhina hum biayati rabbihim yu'minun walladhina hum era abaddu bange abakkiriza abalungi obalaba biayati rabbihim amateeka ga katonda waabwe nga gasomeddwa yu'minun nga bagakkiriza bulungi walladhina hum birabbihim la yushrikun walladhina hum era abo be baddu bange abalungi birabbihim la yushrikun katonda waabwe tebamugattako bintu birala nga bayita mu kusamira n'okukola ebinyiiza allah
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. والذين ربيبوا يؤتون ما آتوا كويتو الله شابابا ودي باتورا كنبيري كريسا نباباكو كباوايو وقلوبهم وجلة انغاتني متما جاوي جيري موكوتيا أنهم إلى ربهم راجعون تبجكر رمو إلي الله وابن سبحانه وتعالى أنك جباز دي زدوا بابيرين بابا جبواك ومفناك أغا أطول فنجمروك باربوا بساسوليبوك سنزيري كريفاموك باربوا كواهوه. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. أولئك أبان توابي تكيشو بتوغدكو يصارعون في الخيرات بيوني رنيوكو بيرانغ بليا وليا كالونجي باغلو ككولا وهم لها سابقون روبا سانغانغ بفغانيا ونبوا كولا كانونو ناغلا كوريكالي نغمبرونجي مبفغاني رزا إيرانغ بيوني ركولي بيرونجي أبان توابا ينوكو تي الله وابي نغلناكو لنكو مروبالو يراليكيرا كونسيكو نبوا بيرانغ بفغانيا مكولي بيرونجي ngabuli omuta yagala kubeera nga munna musukulumako mukolo bulungi basobola okutuuka eri Allah nga bavuganya mu mvuganya erimu amagoba. Wala nukallifu nafsan illa wus'aha waladaina kitabun yantiqu bilhaqqi wahum la yughlamun. Wala nukallifu nafsan fesitusobola kuwaliriza mwoyo gwonna kubeera nti gukola ekintu illa okujjako wus'aha wawali obusobozi bwagwo. Allah takaka mwoyo kubeera nga gukola ekyo kyegutalinaako busobozi kubeera nga kyegukola kulavola abantu atasobola kusiba bamugamba liisa atasobole kukola kino ne bamuteerawo ekifo ekintu ekinaabeera nga kigenda mu busobozi bwe. Waladaina kitabun yantiku bilhaqi tuyina ekitabo ekijja okubeera nga kiboogerako mazima meereere ekyo ekitabo bamalayika kibabawandiikako nga muno muli ku nsi wano nga mweyisa enneeyisa ennungi babawandiika nga mweyisa enneeyisa embi bawandiika ekitabo ekyo kijja kubeera nga kijjibwayo ku lunaku lw'enkomerero kibeere nga kiboogerako ebyo ebirabika nti byamazima bye mwakolanga wahum la yuzulamuuna abantu ku budde obwo tebagenda kulyazaamaanyizibwa bagenda kubeera nga bakulaga ekyo kye wakola n'empeera yaakyo tebagenda kulyazaamaanya nti oba bali kusasula ekyo ky'otaakola oba balibeera nga bakubonerereza obwereere. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. بل وابل قلوبهم أبانت وابو متما جابوي أبتكرزا في غمرة جرم الدم كبيرا جبين كدم بسرو من هذا تبصرنا كبيرا بلا بيشتب شنون تشافيري الله ولهم أعمال من دون ذلك بين يميم لريم بيجتري كبيرا تبفور القرآن ينو وهم لها عاملون رجب قرآن الله سبحانه وتعالى تجاغل بين يميم لريم بيجتري كبيرا جبال بيكان تبي ينير قرآن الله تجاغل ومن هو كبيرا تبالي مبسي كتابو جنو إرانا بالي مبتماني ويجترو تبالي مبسي كتابو جنو جاء الله سبحانه وتعالى. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. حتى كتوسا إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب بتبيرانغا تكوتي إتشبوني رزيتا فين إتشبيرانغا تكتوس الزاكواب أباتشاكازي أبالي ممولين بوغو إتشبيرانغا تبا كوتيكو أبالا بيكان تبا بدمو كريو بلا موغيشكا وينجا ورو obulamu obw'enjawulo nga bubadde butiba butibi nga mu nsi muno babadde bakyakaze b'amaanyi bwe tutuuka ekiseera ne tubakwatako ne tubaleetera ekibonerezo era nhum yaj'aruuna ogenda okulaba nga bakuba ebiwoobe ogenda okulaba nga balaajana. Allah subhanahu wataala agamba nti abali ku nsi kuno nga beeyisa nga bwe balaba nga Qur'an tebagikkiriza bali mu kukyakala essaawa bwetuuka ne mbaleetera ekibonerezo kyange ne mbavumbagatira ogenda okuwulira nga balaajana nga bakuba ebiwoobe nga ate balaajanira Allah naye ng'ate essaawa si yakulaajana Allah takyabawuliriza. La taj'aru al-yawma innakum minna la tunsarun. Allah subhanahu wa ta'ala kyava wagamba la taj'aru al-yawma olwaleero nga nnyingiddewo saagala kuwulira yalaajana innakum minna la tunsarun kubanga mbakakasa nti muffe tewali kati asobola kuba tutaasaako. Allah subhanahu wa ta'ala singa abaleese ekibonerezo kye abeeranga akulaba ng'olaajana n'aga nti olaajanira bwereere kubanga essaawa nti teri ayinza kuntaasaako wanjooga ekimala kati nange nnyingiddewo tugende nkubale nkusasula okusinziira ku nneeyisaayo nga bwe badde weeyisa.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون. قد كانت آياتي قبر دين قامتيكا قانجسيبو تتلى عليكم قبر سمي بابل الكدين قبر مشايخ وقبر سميسا نيينغا متمولي لزا فكنتم على فكنتم نمويرا على أعقابكم كبسنزي ربيامو تنكسونا كمشوكرا مشوكرا كبسنزي ربيامو mune mchukira mchitinge mbazi wanogabira bakabasomesa muzikiti bakabasomesa kumikolo bakabasomesa nga waliwo kufirwa murabikanga mutese yebirowozo nebwe mupaye babasomeseza mchukira kubisinziro byamwe nemwe chushiza mchitinge mbazi nemuberanga abatagawulide atibe baganyo okora byomukolera ddala atibe baragiddo okora ebyo temuberanga mubiteeka mu nkola mustakbirina bihi samiran tahjurun. Mustakbirina mwetwala mu nsi muno nga mwekuluntaza nga mubeera muwangaala mukwekuluntaza okw'ekikeko ky'ekitalo ne mubeera ng'amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala mugeeragirako nga bwe muli ab'ekitalo bihi mustakbirina bihi amateeka gano mugeekuluntalizaako Qur'an ne mugiraba nga si yeesaanidde okubasomerwa samiran ne mubeera ku budde bw'ekiro nga mutudde ku mwezi gye muliko gye mukubirako olwali tahjurun mulaba engeri gye munaabeera nga mugisenguka abasajja abawarabu Allah subhanahu wa ta'ala aboogerako nga bagamba nti beekuluntaliza ku Qur'ani ne babeera ng'ekiro batuuza abaana baabwe ku byoto ne babeera nga babeera babakuutira obutagoberera Qur'ani ku kye mu kiseera ky'okubeera nga emboozi y'okukyote ey'ekiro eyo gye baabeerangako nga babeera bavvoola Qur'an n'okulaga abaana baabwe nti si ky'ekitabo ekituufu okubalamula wabula balina kugenda mu maaso ku ddiini y'abajjajjaabwe Allah n'abanenya n'abagamba nti essaawa ez'ekiro nga muli ku kyoto nga mukuutira abaana bammwe mubeera nga mwekuluntaza Qur'an nga mugisuula muguluka ng'era mulaamira abaana bammwe n'abantu bammwe okubeera nti bagigoberera naye mujja kinnyonnyoka olunaku lwonna nga mutuuse mu maaso ga Allah. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين. أفلم يدبروا القول أبان توابو تبيتي قلزا بقامبو يا الله سبحانه وتعالى الدلو قربان تبيني مكونا غني رقي مزما ميريري أم جاءهم ما لم يأت آباءهم وبان عندي شيء أبان توابو بجد ويبيو يبتجروا أنكوبا كدبابوي aba'ahum al-awwalin bakaddeba babasoka Allah subhanahu wa ta'ala yewunya nti kino omunabbi Muhammad okubeera nti azzeje muli kipya nyote olumulowooza bakaddeba mu abasooka tebajjirwako bannabbi ne babeera nga baba abasomesa ebigambo byabwe si mupya nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga bwe yagamba mu aya emu nti siri mupya mbatume wabula bangi abansookawo era ekitabo kino kizze kukakasa ebitabo ebyakisookawo kakati mmwe temwetegereza bigambo bya Allah nandika ekibaganya okubyetegereza mwe mutunule ennyo mulaba nga mubakadde bammwe abaasooka temulimu baafuna bigambo bifaananako ng'ebyo. Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Am nandiki lam ya'rifu rasulahum tebategeera mubaka waabwe Muhammad gwe batamanyi bulungi fahum lahu munkirun kyekibaleetedde okubeera nga bamuwakanya nga batebamulabawo oba tebamutegeera bulungi. Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yakulira mubo nawangalira mubo bamumanyi bakadde be yakulanga mulekwa nakulanga bamulaba nga musajja mwesigwa nga musajja ayogera amazima Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti omubaka waabwe oyo ekibaganya omukkiriza tebamutegeera bulungi era tebamumanyi ekituufu bamumanyi naye Allah subhanahu wa ta'ala emitima gyabwe yagiteekamu obutakkiriza. أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون. أم يقولون به جنة ناندي شبالو وزان تاليكم جن انتيا قدروا بل وولا جاءهم بالحق تاليكم جن وولا يبالي تدي مزمق نين يغفيري كتوندا يغفيري الله وابغي مزمق نين يبالي تدي يدينغ موانا يقولي مو وأكثرهم للحق كارهون wadenga balabika nti abasinga obungi amazima bagatamwa kubanga amazima gabeera gakaawa ebiseera ebisinga obungi amazima abantu balabika nti tebagaagala tebakkiriziganya nago. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. ولو اتبع الحق أهواءهم سنغام الزمغالي قبل لكواغل قوى متما جاوي
لفسدت السماوات والأرض قرنين سبين بياليونون سي ومن فيهن نبي النبي مو بل أتيناهم بذكرهم نيفت بريت الدين بابولي لدنغا القرآن الجوك باتي كاكتوفو فهم عن ذكرهم معرضون والدنغا تلا بكانت القرآن يني بابولي لجت بريت الدنغا باجي سد مغروكا نيويو الزيت جاك بيرانغي تشوسي وامو كبانغي بكام بيا الله تبريم كتشوسا gobi gajja kusigalanga mazima ayagala kirize atayagala agane ate buli omu ajja kunyonyoka ekyo kyakoleredde nga bakimusasula am tasaluhum kharjan fa kharaju rabbika khairun wa huwa khairur raziqin am tasaluhum kharjan nandi kinabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam basabu kubira anti bakufunira yakantu lyoko basomese fa kharaju rabbika khairun allah gamba nabbi wenti omusaala Allah gwajja okusasulamu gwe kusinga obulungi wadde nga bo tobasabye musaala kubeera ng'obasomesa singa ddala wali obasabye tebaali badde nga bakkiriza naye ffe tukimanyi tetubasabye naye bo balabika ng'obutakukkiriza ffe tulowooza nti musaala gw'obasabye okubeera ng'obasomesa kye kibakaluubiridde okukkiriza Allah subhanahu wataala agamba tobasaba kintu kyonna bw'obeera ng'obasomesa obusiraamu ku lw'okubanga Allah kyajja okukusasula kye kisinga obulungi وهو خير الرازقين يا الله سبحانه وتعالى ومغابرزي يا سينغا بغابرزا بنا ويغوبوسبيرا موكوساسولا وانك لتدعوهم الى صراط مستقيم وانك مزما غولا تدعوهم وينوكوباكو ولابكو وزبكو ولي الى صراط مستقيم بابيرينغا باجيكوبي ايكوبي غروكو فتريفو بابيرينغا بافنو بوكيريزا غوتوفايو توباكو تشوبا سابا tunyiga kikiba kubaddenga bakunyiziza nachunga bakuyita omulalu Allah subhanahu wa ta'ala muganti gwegenda maso na kukowola ekyo kyoliko lyekkobe ttuufu wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati 'ani s-sirati lanakibun wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati na yabantu aba batakkiriza lunaku lwa nkomerero 'ani s-sirati kuwobango yagaddu kubateeka ku kkubo bboko kkubo eryo lanakibuna bawugukira ddala ne babeera nga tebaliraba tebaligoberera ekkubo eryo balivaako ne bakyuka ne babeera nga bakutte ate ekkubo lya shaitaan ekkubo ettuufu by'obateekako bo tebalirabawo walau rahimnahum wakashafna ma bihim min durrin lalajju fi tuyanihim yamahun walau rahimnahum singa tubadde nga tubataddeko okusaasira kwaffe wakashafuna mabigi mindurri netubajjako ekyo ekibi ekibadde kibatuddeko obanjala oba bwavu oba bulwadde netubeera nga tububajjeeko wano babeera nga bali mu kazibu babeera nga bali mu kaseera akazibu ennyo batulaajanira naye Allah agamba bwe tuba tubajjeeko embeera eyo enzibu ebadde batuddeko ne babeera nga tusuubira nti baali badde bajja nga batutegeera nti ffe tubajjeeko embeera eyo enzibu ebadde batuddeko ate kitwewuunyisa bwewuunyisa lalajju fi tugyanihim balemera mu bubuze bwabwe oluvannyuma lw'okubajja mu mbeera enzito yamahu ne babeera nga babulubuutira omwo ne babeera nga basaatuukira mu bubuze bwabwe so ng'ate mu butuufu okubeera nti baali badde bantu b'amagezi olwali bajjeeko embeera ebadde ebakaluubiridde baali badde eri Allah subhanahu wataala oyoabajje mu kizibu naye eky'omukisa omubi balemera ate mu buwonoonefu ne babeera nga balalambalidde omwo ate nga bwebabulubuutira tebasobola kubeera nga bategeera nti Allah yabawonyezza ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون ولقد أخذناهم بالعذاب أبان توابو تزيتو باتريكا كيبون رزي بتاليبيمو رستو باليتر انجلا رستو باليتر اندود رستو باليتر وبوافو فما استكانوا لربهم نيبان بيشوم كسومو بي تباسو بلا كوراغا وكويتوندا تباسو بلا كوراغا كويمينيا إريكاتوندا وابوي wama yatabarrauna ya tebasobola kweddamu tebasobola kubeera nga beddamu ne beemenya ne beetowaza ne babeera nga badde eri Allah subhanahu wataala yadde ng'embeera embi ebadde ebatuuseeko Allah subhanahu wataala agamba tubaleetera ebizibu naye bambi ebizibu ebyo tebibasobola kubeera nga tebibasobozesa kubeera nga beemenya eri Allah subhanahu wataala era ate ne bwe tubajjako ebizibu ebyo ate tulabanga ate baddamu kulalambala bulalambazi nga balalambalira mu buwononefu bwabwe abantu ab'ekika ekyo Allah subhanahu wataala agamba nabbiwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti ojja kubasisinkana naye tebakuyigula ettama ojja kubasisinkana tebakujja ku mulamwa Allah subhanahu wataala agamba
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون hato kutuisa iza fatahna alayhim baban bitumaro kubasumulira wo mulyango dha adhabin shadidin ogulabika nti gulimu ebibonerezi birabikanga byamanyi idhahum fihi mublisun ogendo okulabanga bagweredde mu ddala essuubi omuntu kasita Allah subhanahu wa ta'ala amuleetirako ekibonerezo ekyamanyi ogenda okumulaba yenna ng'ayongobedde ayobye ng'aweddemu essuubi nga Allah subhanahu wa ta'ala amaze okumukwatako n'amaanyi ag'ekika ekyawaggulu agwamu essuubi ly'okubeera nti ajja kuddamu okuba omulamu agwamu essuubi ly'okubeera nti aliddamu n'abeera omugagga agwamu essuubi ly'okubeera nti aliddamu n'afuna emirembe Allah subhanahu wa ta'ala agamba omuntu yeewuunyisa so yalibadde nga buli tutuusaako ebizibu amanya Allah subhanahu wa ta'ala neye nenya gy'ali Allah n'asobola okubeera ng'amuddiramu وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وهو الذي يويو الله أنشأ لكم السمع يبتون لركول ينابيران غبتد كام تمولي لي والأبصار نابتك كام تأماس مبيرين غمربا والأفئدة نابوي متما مبيرين غمتقيرا قليلا ما تشكرون يبتون نجب يمويبا زكويب يو الله سبحانه وتعالى بيا يقدد songa munsi mulimu omuntu atawulirangako nga tayawula ddoboozi lya kinyonyi na lya kisolo songa munsi mulimu omuntu atalabangako nga tamanyi kifaananyi kya musajja yadde eky'omukazi wal afida n'abatategeeranga munsi waliyo omuntu ajja okuwangaala emyaka gye gyonna 6-7 naye nga talina magezi gategeera tategeerangako naye gwe Allah byonna n'abikuwa ate n'agamba nti kalila ma tashkurun bitono nnyo byetubawamu ebyo bye musobola okwebaza وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون وهو الذي يويو الله ذرأكم في الأرض يبسا سنيمون سمون نمبير بانجي بليون مجالين جي يقلل وإليه تحشرون يمو چمانين تورنا كرجا كتير وفن يمرو أبيونا مقنغان زيوه متواري بما سوغا الله بليون مججا مجا amubale okusinziira nga bwe yali yeeyisa mu mbeera y'obwavu bwe oba y'obugagga bwe mu mbeera y'okubeera nga yali wa kyalo oba yali wa kibuga mu mbeera y'obuyivu bwe n'okubeera nti yali muyivu Allah subhanahu wa ta'ala mu mbeera ze yabasaasaanyiza muno mu nsimu ajja okubeera nga asinziira okwo abeere ng'abakuŋŋaanya mu maaso ge abeere ng'ababuuza akawunvu n'akagga atabasasula okusinziira ku nkola yammwe وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون وهو الذي يويو الله يحيي وبرم بلشين تشن نشر بانغا تشرمو ويميت وإذا الله سبحانه وتعالى يتب لشن نشر بانغا تشفديك وكسر وكوي وله اختلاف الليل والنهار يا إنين شوكا شوكا يوم سنة نشرو الله سبحانه وتعالى يا بيشوسا شوسا نيبل ربي شوسا نعوبو شوكا afala taaqiluna abantu ekintu ekyo tekiyinza kubeera nga mukitegeera temulina magezi Allah subhanahu wa ta'ala yennanyini tuwa bulamu singa olina amagezi walitegedde nti obulamu bw'olina bwa Allah subhanahu wa ta'ala yajja okutujja mu nsinga essaawa etuuse ekyo walikitegedde n'obeera ng'omutya ate ye alina okukyusakyusa enjuba n'omwezi ekiro n'emisana Allah subhanahu wa ta'ala agamba temulina magezi kubeera nga mwetegereza ebintu ebyo bayambeko okutegeera gyeryo Allah bayinako obuyinza oluvannyuma lwa byonna atajja okubasembeza mu maaso g'ababale بل قالوا مثل ما قال الأولون بل وابلا قالوا وابانتو بوغرا مثل ما قال الأولون بفانا نردد ايبيو أباسو كبيبجانا بوغرا بيبيدوا قالوا أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون قالوا بايو غيران غاباتو سوكا ويبينتو يبتالي بيابو فناني زيبوا aidha mitina antibwe tuliba tufudde wakuna turaba nitufuke ettaka n'obudongo wa idhama n'amagumba nga gonna n'enyama etuweddeko inna la mabuuthuna naye ddala mu butuufu kijja mu mbagezi nti tulizuukira laqad wu'idna nahnu wa aba'una hadha min qablu in hadha illa asatiru al-awwalin laqad wu'idna kyatulaganyisibwa dda nahnu ffe kennyini bakitugamba lunye wa aba'una ne bakadde baffe bazze bakibalaganyisa bannabbi baabwe haatha kino kyennyini kyemutugamba eky'okuzuukira min qabulu okuva edda nedda in haatha naye ffe tetulaba nti kino kyemwogera mazima ila okujja kwa asatiru l awaliin ezo sitoole z'ab'edda ze muliko zemutugamba bintu byayogerwa dda naye situlaba nga waakomawo
singa gali mazima bakadde baffe baali baddenga balaba ku muntu eyafa n'abeera ng'azuukira naye ebyo byogerebwa birabikanga si bituufu. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون قل بغامبي أبانتو أبا بوسى بوسى مبيوسو مسا لمن الأرض انسينو يعني ومن فيها نبي النبيلكو إن كنتم صادقين بمبيرانغ موغير مزما انت الله سبحانه وتعالى تبيناكو ماني انسينو مواجي سانغا ونغا ويري نبيلكو مواجي سانغا ونغا ويري بابوزانيا بيتيكاكو Allah subhanahu wa ta'ala abeera nga asomoza abantu abalabika nti bamukkiriza ababuuza nti bwe mubanga temukakasa Allah ensi eno gye mwasangawo eriko emigga eriko olukalu eriko ebyalo eby'ebika eby'enjawulo ensozi kuliko amayinja kuliko omusenyu ani yasengeka ensi eno nga bwe mugiraba mwasangawo ate mujja girekawo bajja kuddamu bagambe batya sayakuluuna lillah qul afala tadhakkaruun sayakuluuna lillah bajja kuddamu bakugambe nti ebyo byonna byotugamba ffe tubikakasa Allah yabiteekawo kuba siwafunikangawo omuntu yenna oba kitonde kyonna kigamba nti kyekyakola ensi eno n'ebirimu kuli bagambe bwe banaba bakkiriza nti Allah yeyatonda ebintu ebyo afala tazakkaruun temusobola kubeerako kyemwebuuliriramu ebyo nti yakola ensi eno eriko nannyiniyo n'atuteekako nga naffe tuli kimu ku bintu bye Allah subhanahu wataala obudde bwonna jja twetaaga قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم قل بقام ببوز من رب السماوات السبع بمبروك بيران انسي مجانو كد برون جنت يا الله ني الله سبحانه وتعالى نابقام تمينة مينزا كوي بوليدا نيش مويبه بمبكا كسزا ببوز بطنوزا تفو قلو بقام بقلو مسام بيزاني ننينزو ورب العرش العظيم ننين نمرون دنيني آنين ننيني بيو سيقولون لله قل أفلا تتقون سيقولون لله بجا قدامو يونتو بكا كسب يا الله كبانغة تواري وچينتو چوننا چاري چيتو مينتو چيشاكو لقلو ننسرا چيشينا عرش النيني قل بغام بيا فلا تتقون إلالي إراني چو تشيبا توسكو كتيا الله سيقام بردمو ككسانتي الله ينننيني قلو ينننيني عرش النيني أتلا ينننيني قلانسي چو تشيبا توسكو ماتلاني مويرانغا متيا الله سبحانه وتعالى واباينا چايو جدي قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون قل بقام ببوز من بيده يعني أين مكنوكوه ملكوت وبفوزو بأن مدلا كل شيء كبلي چنتو چننانغا ياتينك وبفوزو بأنكم رد وهو يجير ولا يجار عليه الله سبحانه وتعالى يونغا ياكوما تاينبو يتافويريك مكومي ينا تاينبو يتافويريا مكوما songa atebiriwo munsi yonna birina obwetaavu okubeera nti abikuuma Allah subhanahu wataala abuuza babuuze obagambe ani alina obufuzi obwenkomeredde ku buli kintu kyonna mmwe kyemulaba kuno ku nsi oyo alabika nti talina bwetaavu eri bukuumi songa ate ebintu ebirala byonna birina obwetaavu eri obukuumi Allah subhanahu wataala babuuze obagambe ani alina obuyinza bw'ebyo in kuntum taalamuun bwe mubeera nga mubwongo bwammwe musobola okubaamu ke mutegeera Allah subhanahu wataala ajja kubeera ng'agamba bajja kwanukula bwe bati sayakuluuna lillah qul fa anna tusharuun sayakuluuna lillah ebyo byonna bya Allah Allah yekka yateetaaga bukuumi so nga buli kintu kyonna kyetaaga obukuumi okuva gyali kuli bagambe fa anna tusharuun mu ngeri ki gye muyinza okulogebwa obwongo bwammwe ne busuuka obutategeera Allah subhanahu wataala nti yabalinako obuyinza yalina okubassaako amateeka yalina okubeera ng'agonderwa mu ngeri zonna kiki ekibawugula kiki ekibaleetera okubeera nti mweyisa ng'abaalugwa kiki ekibaleetera okubeera nti sitaani ebatuula ku bwongo ne mubeera ng'ebawugula okubeera nga mutegeera ekituufu ky'okutegeera ne mukivaako ate neebatwala ku nsonga etali mu mulamwa بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون بل وابل أتيناهم بالحق أبان تبتقي زين تكي تبالي تدقي مزما وإنهم لكاذبون وانكو بدين قبوبة سزيو كبيران قبقرين بسا ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون Allah subhanahu wa ta'ala bagamba nti mattakhadha Allahu min waladin Allah tazaalanga mwana wama kana ma'ahu min ilahin atitaina katonda mulala aina kusinzibwa naye
idhan singa bwekwali nga Katonda yaliwo iwaliwo Katonda omulala gwavuganya naye la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa buli Katonda bali kisezza lumunga bakyankananye buli omu n'agenda n'ebyo bye yatonda ne babeeranga buli omu Allah subhanahu wa ta'ala bali ababiri tebayinza butakyankalana bali baddenga bakyankalana buli omu Katonda n'agenda n'ebyo bye yatonda ne baawukana wala ala ba'dhum ala ba'dhin atera abamu bali baddenga basukkuluma ku bannaabwe nga abalala bagamba nti ffe baamaanyi okusinziira ku bye twakola ffe tusinga bannaffe abalala Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti singa bakatonda baali bangi bakatonda baali baddenga essaawa etuuka olumu ne bakayagana buli omu n'agenda n'ebibye era singa bakatonda baali bangi baali agadde abasinga okukola ebingi baali agadde okwesukkuluma ku bana abaakola ebitono Allah subhanahu wa ta'ala akutegeeza nti oluvannyuma lw'okulaba nti tolabawo nkaayana kitegeeza nti Katonda ali omu Allah subhanahu wa ta'ala sisitimu y'ensi eno engeri gy'etambulamu ekulaga nti Katonda ali omu singa baali bangi yali baddenga enseego z'obana olw'okubeera nti abamu baali agadde okusukkuluma ku bannaabwe ate buli omu baalituusizza ekiseera n'ayagala okutwala ebibye n'abijja ku bannaabalala baali badde nga bakaayana ng'embeera bw'efaanana ey'abali awamu Allah subhanahu wa ta'ala kyava agamba nti subhanallah Allah subhanahu wa ta'ala erinnya lye litenderezebwe mu bwomu bwe amma yasifuuna okwawukanako n'ebyo bye bagenda balokompoka nabyo abatamutegeera عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون عالم الغيب الله من يبي تربواكو والشهادة نبي ربواكو فتعالى إذن يلي رقل مزيوي عما يشركون وكبيرا انت يوكا نزيوي نبي ويبا مغتاكابو أبا سميزي أبا تمتقيري لبدالة إذن يلي تبيرين تلي تكوزا إلا تلي قل مزي وكفانا غناكو نا وبتفانا غناكو نابو أبا تمتقيري ويبا مغيراكو قل رب إما تريني ما يوعدون قل بابوزو بقامبي قل ربي بقامبي قل يوغيرا بقامبي ويوغيرينجي بقامبو بنو ربي كاتون داوانجي إما أن تريني وينوب سبزو كبيران تيوينزو كونداكاكو ما يوعدون ببيو بلغاني ساكونو كون سيبون إرزو الله سبحانه وتعالى أقامب النبي وابقامبي انت كاتون دا ينوب ينزا وكبيرانجا سبرو كونداكا kubimu kubibonerezo byabalaganyisa ebiyinza okubatuukako olw'obujeemu bwammwe rabbi katonda wange singa obanga onyize ng'osazeewo ebantu obabonereze kuno ku nsi fala tajalni fi lqaumi zalimin nze tonteekanga mu bantu abali az'amaanyi onzijangamu n'obeera nga tombonereza wamu nabo wainna ala an nuriyaka ma naiduhum laqadirun وَإِنَّا مَزْمَا فِي عَلَىٰ أَن نُرِيَكَ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَىٰ قَمْبَ النَّبِّيوِي تِبَزِمَا فِي إِشُوكُ بِيْرَانْ تُسُبُرُ كُرَكَكُو مَا نَعِدُهُمْ كُوَيْبِي تُبَلَقَانِ سَانْتِ بِيِنْزُو كُبَتُو كَكُنْغَ بِيْبُونِ رِزُوكُ نُكُنْسِي لَقَادِرُونَ وُسَوَزُو ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون الله سبحانه وتعالى قام بالنبوي ادفع بالذي بادفع بالتي هي احسن ادفع بالتي هي احسن السيئه بيرانغا نيبلي كاسيرانغا بولي اولي كيبيو كيرواني سنا كيرونجي الله سبحانه وتعالى قام بالنبوي صلى الله عليه وسلم فبانغا نيوكرا بانتي كيبيو كيجساو كيرونجي الله سبحانه وتعالى باتي وايغريزا النبوي نتي كيبيتو ناتشو بانغولابيه fuba okulaba ng'okiggisaawo kirungi ekibi kyonna kyebabanga bakutuusizzaako fuba okulaba ng'okiggisaawo ekirungi nahnu alam bima yasifun ffe tusinga okumanya ebyo bye boogera mulimu ebikunyiiza mulimu ebitakunyiiza mulimu ebijerega naye ffe byonna tubimanyi naye ggwe gendanga obalaga empisa ennungi bwe bakola ekibi tebakola kibi wabula ekibi kibeerenga okirwanyisa n'ekyo ekirabika nti kyo kirungi kubanga gwe oli ku ddaala ery'empisa erirabika nti lya waggulu okwawukanako n'ebitonde ebirala wakulu osabenga mu dduwaazo ng'ogamba rabbi katonda wange a'udhu bika neewogomye mu ggwe era nkusaba ontaase min hamazaati shayatin ewaswaasi sitaani gwateeka mu bantu n'abawugula n'abajja ku kkuba ettuufu aye allah nkusaba obeere nga nze omuntaasa onkuume ontaase sitaani oyo atawankanya emitima gy'abantu obeere nga onuŋŋamya awali ekkuba ettuufu sitaani obeere nga omuntu erawala aleke okuyingira mu mutima gwange okunteekamu okulaba nkana okuyinza okubeera nga mpuguka okuva ku ddiini ntuufu wa a'udhu bika rabbi an yahdurun
وأعوذ بك إرام كسبا الله انتاس النيوكم يجولي ربي كتوند وانجي أي يحضرون استاني كبيرا تساقل الزنسين بلري ونويندي ساقل الزنسين بلري وينسينزيزا ساقل الزبيرينغ الزنسين بلري مئبادة زنكورا ساقل الزنسين بلري بيزنس زنجي ساقل الزبيرينغ الزنسين بلري وبرام وانجي ودزابدري وانجي نابا چارا وانجي بيوننا بيوانفا الله سبحانه وتعالى انكسبا أعوذ بك أنكسبون تاس ربي كتوند وانجي أيحضرون استاني وكبيرا تزيسين بلا مجبيون قبيل دي كبانغا بزنابا زيينجي دي مزيجاكم فقولا استاني وايينجي رمبانا استاني وايينجي رممالي استاني وايينجي رمكا أبيرا مزو كبيرا أيينجي داتر دي أغندو كوغولا وكبيرا أكوجاكم كولين توفو كارو سبانغا نيو الله استاني لكو كسين بلا مجيش الله شابا كواد دي كبانغا باغوا كسين بلا دجاكو كولا كوجاكم لاموا حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون حتى كتوس إذا جاء أحدهم الموت سيكسينغا والمبابي لا توكي للدوم كبانتو أبابالينغا كنسينغا بيسابو بستانينغا مزوكو باتورا كنفيتي الله سبحانه وتعالى تنميزا إمبيرا يابوينغا باقيندو كبامبرا موينسي حتى كتوس إذا جاء أحدهم الموت سينغا ورمبي أبجد أمكواب بيسانغا وبوبي منمونسي قال راجانا ناقام بانجساوا يكفتوسي ربي كتوند وانجرجعوني قام بملايكا ونبزو كنو نبجر بانززاكو كنسين بيرنغا انكولي بيرنجي بيرنغا انكولي لزابري جومبا دسماني تنجاكفا بلجومبا دسماني تساوا يكفا بيتبو يفانانا bagambi ba malaika banobu gambi okunnona irujiuni bagira banziza yokunsi irujiuni banyambi baleke kuntwala bagira bandeka kunsi kunomberenga nkokolere emirimu emirungi ngendenga nenake nekoleddewo Allah subhanahu wa ta'ala watu batunyumiza eri abantu abajemu barajana kusawa yokufanga barajanira ba malaika baberenga babalindiriza ako baberenga bakole emirimu emirungi ne Allah subhanahu wa ta'ala ekitayinza chikiriza لعلي أعمل صالحا فيما ترك كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون الله سبحانه وتعالى قام أنت بقام ببيرين قبني اندرزاكو لعلي أعمل صالحا بيرين قنيني بنونجي بيين قرأيون أنجين بيرين قنين دانجان سيمدوا Fima ataraktu vinji viendese, mwebe viendese vinji kuno kunsibi watula giro kukula visiko ze. Kalla Allah gamba nedata chinza kusoba kukubera ntibo maro kula baba maraika. Abazo kuja momo yote kusoba kukubera ngozi wayo. Mubula mwensi, uro kubwa mchoraja nyinyo, echote kusoboka. Inaha kalimatu nechigambe cho Allah ya chogera ntiyomuntu. Waliba afude kufateli kubera ntiyagenda kufayo mundu yoko kubili atazibwe kubula mwensi nedata kusoboka. Tikisoboka kubera nga bakulindiriza oluvannyuma lw'okubeera nga bamaze okutta Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti kalla tikisoboka innaha kalimatun huwa qailuha ekigambo ekyo yakyogera nti omuntu singa bamaze okufa teri kudda ku bulamu bw'ensi wa min waraihim barzakun okujjako kiri kimu kyokka mu maaso batunuuliddeyo obulamu bw'amagombe gokka ge maino gendamu ila yaumi yubaathun bagenda kuterekebwa mu ntaana we magombo okutuuka ku lunaku lw'okuzuukira eyo kayisawa gyoyolekedde naye byokulaajana nti bakuzzeeyo ekyo tekijja kusoboka kubanga yakyogera dda nti bw'omala okufa teri kuzzibwa mu bulamu Allah subhanahu wa ta'ala kati akwolekezezza maasaawo olaga magombe bw'onoobeera mu bulamu bw'amagombe ojja kubeera ebbanga Allah lyanaayagala ila yaumi yubaathun paka kuzuukira ebitonde lwali bizuukiza bigende mu maaso ga bibale abisasula okusinziira ku neeyisa yaabyo فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فإذا نفخ في الصور السينج الساوي ربيتو سنغم بنفو يبوى مكرونا كروا مزوكرا فلا أنساب بينهم تواجند كبيرا تشيكا كرونا كورو وكتوا بانتو ومتاجند كفا كوا تشيكاتي تاجند كفا كزادري تاجند كفا كبكدبي بريمو تواجند كبانغا يفا كيكا فلا أنساب بينهم يومئذ تواجند كبيرا باتشيكا kubera nti bali wamu buli omu nga ono ku nsi bw'afa ku muntu we ekyo tekigenda kubeerawo buli omuntu agenda kwerwanako ku lulwe lw'oya lw'oya lwa mu nnyindo Allah subhanahu wa ta'ala akutegeeza nti essaawa bw'eriba ng'eŋŋombe efuuye eby'ekika bigenda kubeera nga bikutuseewo eby'oluganda n'omukwano tewagenda kubeera wala yatasaaluun tewali agenda kubuuza ku mbeera ya munne
buli omu agenda kubeera nga yeefaako yekka tamanyi kiki kigenda mu maaso, tamanyi oba agenda mujja n'oba agenda mu muliro. Ebyoluganda ebyo tebigenda kubeera nga bikola, wabula buli muntu agenda kuba ng'afa ku mbeera ye. Allah subhanahu wataala watu bwatugamba ng'eŋŋombe emaze okufuuyibwa. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. فمن ثقلت موازينه منتو ببرزتوا ابي بيمو بيبرونج نبي بيرانغ بيبي سينزا ماني بيبي فأولئك هم المفلحون ابا باقين دا كبيرا مكويسي موكوي چكيشا وقرو نبا مزو كبيرانغ بيوانغو للدجانا وماسوكا الله سبحانه وتعالى نمينزاني زبالة زينتي ابي بيمو بيامو بيبرونج بيزتو يوكسينج بيبي. Allah subhanahu wa ta'ala agamba wabali baba yitidde wagguru nga beesimye okubeera nti bagenda kuyingira ejjana. Waman khaffat mawaazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Waman khaffat mawaazinuhu omuntu kusinga ebirungi bye biriwewukanga ebibi ebisinza amaanyi. Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Abantu abo bagenda kubeera ng'emyoyo gyabwe baagisuula ku loosi ennene era nga bagenda kubeera mu muliro jahannama obugenderevu n'obugenderevu. Allah subhanahu wa ta'ala tumusaba abeere nga atukingiriza omuliro ogwo. Allahumma amin. Talfahu wujuhahum annar wa hum fiha kalihun. Talfahu wujuhahum annar bigenda kusiyikibwa ng'ebyenyi byabwe omuliro. Wahum fiha kalihun bali beera mu muliro ng'amannyo gali kungulu. Allah subhanahu wa ta'ala ng'agalise magumba meereere ng'ennyama yonna egenze n'omuliro olw'obusungu bw'omuliro ogulabika nti gugenda kuba munyiivu nnyo eri abatakkiriza obudde obwo. Alam takun ayati tutla alaykum fakuntum biha tukadzibun. Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza nti abantu bali beera mu muliro bagenda kubeera nga bamalayika ab'omuliro babalumiriza. Alam takun ayati tutla alaikum amateeka gange ku nsi tegaba somerwanga fakuntum biha tukadzibun mberanga buli kaseera mulimbisa malimbisa nti si matuufu. Allah subhanahu wa ta'ala agenda kulumiriza abali muliro bali beranga balaja n'okubeera nti ayi Allah tuddiremu tukendeerezeeko, bagenda kubagamba amateeka gange tegajjanga ku nsi ng'egaba somerwa ne mubeeranga muŋŋoola maŋŋoole ne mubeeranga temugatwala nga nsonga nkulu ne mugalimbisa nti sige gasaanidde okubeera nga gabasomerwa. Allah subhanahu wa ta'ala kyekintu kyagenda okuddamu abatakkiriza bwe bali banga beetunda okubeera nga baagala okusonyibwa oba okubakendeereza ku kibonerezo ky'omuliro. Qalu rabbana ghalabat alayna shiqwatuna wa kunna qauman dallin. Qalu bagenda nga kuddamu nabo bagambe rabbana katonda waffe kituufu ky'ogamba nti amateeka gatusomerwanga ne tubeera nga tetugawuliriza ne tugalimbisa naye ghalabat alayna shiqwatuna obwononefu bwaffe bwatusinga amaanyi wa kunna qauman dallin ne tuwangaala nga tuli abantu ababuze ddala mu nsi muno twawangaala nga mu nsi muno nga tuli babuze olw'obwononefu obwatusinga amaanyi. Esayidi y'obukkiriza yali nnafu naye ng'ey'obwononefu nnene bwe baagambanga okusaalanga eyo tetutunulayo naye bwe baagambanga okusamiranga awo tweyunirayo bwe baagambanga okugenda okusaala tetuliiyo naye baagambanga okugenda okulaba omupiira nga gye tusiiba obwononefu bwaffe bwasinga obukkiriza bwaffe amaanyi ne tuwangaala nga tuli abantu aboonoonyi mu nsi ababuze. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Rabbana ayi Allah waffe akhrijna minha tukusaba tujje mu muliro muno fa in udna fa inna zalimun bwe tunaaba tuzzeyo ku nsi ne tweyisa obubi tunaabeera abali azaamaanyi abannamaddala. Okwo kuliba kulaajana naye ng'okulaajana tekulina gye kugenda kutwala nannyini kulaajana okuggyako okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala yeeyongera kunyiiga bunyiizi. Qala akhsa'u fiha wa la tukallimun. Qala agenda kubagamba akhsi'u fiha mubeere mu muliro gwammwe mukkalire wa la tukallimuni sikyetaaga kuwulira muntu addayo kwogera nange eddoboozi lyammwe si lyetaaga. Allah subhanahu wa ta'ala bwatyo bw'agenda okukomekkereza ekigambo kyabwe abalaajana. Innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. إنه كان فريق من عبادي مجكرين تواليو جروب مبدوبان غابالي أبرونج كونسي يقولون بايو جران جبقام ببنو ربنا أي الله وفي آمنا فتكر الزكاة
فغفر لنا تكسبوت سنو بيتد وارحمنا إلى تساسر وأنت خير الراحمين يقوم ساسزا سنغا بساسر بنا وارنغا يكون سابا انتوابارا جنانغا منغيري يونغا مباولي نينغا ممسكرد بسكرده فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون فاتخذتموهم سخريا مغابا فورانغي چوكو جرغا حتى كتوسا أنساكم ذكري وكجرغو كوكوابي ربزو كبيرا انت منزي جكرا وكنتم منهم تضحكون إرامو هارينغانغا بلسا ومبايتاكو مغيندا متيتي مكابتيتي مسي ومغيندا مبسكري لانت بلابو بباتيكي بيينيو كتاكا barabe bibabiranga banonya bibatala babulu naku babiranga kusubulisawa bati kimi mwaja wekutakanga basaba ibe bitaba webwa nga mwesekeranga mutambula mugenda mwakudalira Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti abaddubanga abalinga kunsinga banzijukira balinga kunsinga basala balinga kunsinga maramadhani njali baruma musente zabwe bajjanga mwemigabo ne mwenga mubasekereza busekereza muno kubajiriga Allah subhanahu wa ta'ala amimye mbera y'abantu abatali bakkiriza ku nsi n'abakkiriza baba jiriganga baba kiriza bo balemedde ku nsonga n'abalibo baseka busisi inni jazaituhum alyawma bima sabaru annahum humul faizun Allah agamba inni mazimanza abantu aba abasekererwanga jazaituhum alyawma leero kati mbasasudde museera bima sabaru olw'obugumiikiriza bwe baalagangana mwe mubajirika ne balemera ku nsonga annahum mazima abantu abo bemulaba bemwajiriganga humul faizun olwaliro be bali ab'okwesiima be beesiimidde waggulu be bagenda okwesiima mu bulamu buno obwa akhira qala kam labithtum fil ardi adada sinin qala Allah subhanahu wa ta'ala agamba agenda kubuuza abantu abo kam labithtum fil ardi banga kirye mwamala mu nsi banga kirye mwamala mu kabuli bwe muli gatta ne bwe mwamala mu bulamu bw'ensi adada sinin singa mubalamu mu ngeri y'emyaka gy'oku nsi mulowooza nti ku nsi bwe mugatta ebbanga lye mwawangaalirako n'eryo lye mwamala mu ntaana mwamala ebbanga ki qalu labithna yawman aw ba'da yawmin fas'ali al-'addin qalu bagenda kugamba labithna yawman kirabika mu nsi bwe tugattako n'obulamu bwe twamala mu ntaana twamala ko olunaku lumu ku nsi ne mu ntaana yaffe nga tubigase awo basa ekyo olunaku lulabika nalwo lunene ba'da yawmin kirabika kyali hafu ya lunaku kitundu kya lunaku tetwaweza lunaku fas'ali al-'addin buuza bamalayika abatuwandiikangako be baabalanga ebintu ebyo mu bukakafu bw'okubibala naye ffe tetukyabijjukira naye kirabika ku nsi twawangaalako ebbanga ttono omuntu singa abeera mu kaseera akazibu bw'omubuuza nti ku nsi kuno walabako ekisanyusa ayinza okubuulira nti nze sina kye nalinda bye mu bulamu bwa nsi muno kya ssanyu wabula nze mpangaalidde embizibu ebyereere byonna byonna n'abifundiza olwa ebyamasanyu byonna byalaba ku nsi byonna abifundiza mu kaseera kano ak'ebizibu kaafunye n'abigamba nti sirabangako ku ssanyu era nze mpangaalidde mu bulamu bwa bizibu na bugumiikiriza قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون قال أغامبا إن لبثتم كمعاملة كنسكن إلا قليلا نكاكا سانتيرا كسيرا كمعاملة كاري كتنودارا akaseera ako law annakum kuntum ta'lamun dala singa mwali mukimanyi nti ku nsi akaseera ke mwamalako kaali katono era singa mwali mukimanyi nti ku nsi tekuwangaalirwa bbanga ddene temwalizimbye bizimbe bya myaka 13 temwaliguze bintu bya bbeeyi kubeera nga bibagayaaza okubeera nga mwerabira Allah singa mwali mukimanyi ddala nti kituufu obudde bw'oku nsi bwali butono singa mwali mukimanyi temwalyerabidde Allah subhanahu wa ta'ala naye ekyomukisa omulungi temwakimanya nti mujja kuwangaala bbanga ttono ne mukolerera ensi nga abatalijivaako okuva ku nsi ne kubatuukako nga temulina kye mwekoleddewo afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un afahasibtum naye mwe mwalowoozanga annama khalaqnakum abathan titwabatonda kubaleka awo nagalaali nga temuliiko mateeka gana abafuga wa annakum ilayna la turja'una ntiraje tuli temugenda kuzibwayo endowooza yammwe bwetu bwe yali titwabatonze tubateeke mu nsi nga temulinaako mateeka gagenda kubeera nga gabafuga okulambulula enneeyisa yammwe ennungi muno mu nsi nti bino bye twagala bino tetubyagala mulowooza katonda yabatonda kubeera nga mulya butaala afahasibtum annama khalaqnakum abatha mulowooza nga bwe mwali ku nsi mwalowooza nti twabatonda kubeera nga mulya butaala temuliiko mateeka gabafuga
wa annakum ilayna la turja'una tujetulite mulizi bwayo endowoze yo dala yali ntufu tujja kubaleta kunsi chimwagala chimulya chimwagala chimukola tewaliwo mateeka ge mwina kutambulirako mwalowoza nti nsi ya kubeera ubizi muntu kulyana kunywa kufa kugenda ku maso ga Allah teri فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم الله قام فتعالى الله الله يرين يلي ربور مزيبوي الملك ويوم فوزو وانا مدل الحق وانا مدل لا إله تريا ساني كبيران غا سنزيبوا مبوكا كفواك سنزيبوا إلا هو كجاكوي رب العرش الكريم ننين عرش يجتيبوا الله سبحانه وتعالى قام تقدي kakasanti ye mufuzo wana madala sani do kukwela nga gulumizibwa ekitibwa kikibere nga kigulumizibwa atabere nga tukuzibwa atenderezibwe okwawukana n'ebyo abatamutegera bye bamwogerako wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun wa man yad'u muntu yanari sinza مع الله إلها آخر كو الله ناغتكو بكتون دابرالا لا برهان له به چونغشا مغسيكو تشينا كو بجوليز بوانكو مرد دين تدلا چطوفو كو مغتكو فإنما حسابو حين ربه مزمد دلو يارين دو كباري واكو واكتون داوي باري باتو سماسو كاكتون دابا جمو بالي انبرا جاتا جندا نايكو أغلا إنه مزمع الله لا يفلح الكافرون لا يفلح الكافرون تاجندا كويسي ميسابان تباري كونسيكو نكرونا كروين كو مردون كتبا مكيريزا وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وقل رب قامب كتون دوانج اغفر سنوى وارحم ساسرا كبانغ تسوبيا تليباتون دي تسنوى تساسري أي الله سنوى أي الله ساسرا وأنت خير الراحمين يقوي ومساسزي السنغاب ساسرا بنا ايشو شوغيري انغالوني كبانغ تليا بانتوا بسوبيا اتي تليا بانتوا أبرأ بكانتي في تاغوك ساتروا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم أجرنا من النار اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من سخطك والنار ونسألك الجنة ونسألك الجنة برحمتك يا رحمن الرحيم وانفعنا بما علمتنا وعلمنا الذي ينفعنا برحمتك يا رحمن الرحيم آمين